Sozo atunda ebikadde avuddeyo ne yeegaana nti si ye yaguza Uganda Airlines ennyonyi kubanga ye ebintu bye bikadde by'atunda bibaako spare parts. Katubirabe. Akakiiko kawuniikiridde okuwulira nti Uganda Airlines eri mu kattu ak'okunoonya aw'okugula sipeeya w'ennyonyi za Bombardier CRJ 90 ze baagula. Aha! Mwami Sozo nkufunye. Ffe nga banamawulire twagala okumanya yegwe atunda ebikadde wekka lwaki waguza Uganda ennyonyi enkadde? Oli makanika waaki? Ndi makanika w'emmotoka ssebo. Hey, good. Kaakati osobola okukyusa injini y'ennyonyi n'oteekamu ey'emmotoka? Lwaki ssebo? Anti ennyonyi yaffe ya Uganda Airlines yabuliddwako spare parts waayo. Sozo atunda ebikadde avuddeyo ne yeegaana nti si ye yaguza Uganda Airlines ennyonyi kubanga ye ebintu bye bikadde by'atunda bibaako spare parts. Katubirabe. Akakiiko kawuniikiridde okuwulira nti Uganda Airlines eri mu kattu ak'okunoonya aw'okugula sipeeya w'ennyonyi za Bombardier CRJ 90 ze baagula. Aha! Mwami Sozo nkufunye. Ffe nga bannamawulire twagala okumanya yegwe atunda ebikadde wekka lwaki waguza Uganda ennyonyi enkadde? Ebintu abannayuganda bye boogera bya bulimba olw'ensonga nti ffe ku Sozo tutunda ebintu nga birina ne spare parts waabyo. Ennyonyi eyo gye bagamba balabika tebagigula mu Sozo kubanga ffe ku Sozo twekanikira n'okwekanikira ennyonyi. Mu video temubulaba ku mutimbagano. Actually nze nteesa aba Uganda Airlines banguze ennyonyi eyo mbikadde ngikanike nkole ne spare parts waayo male nze ngibaddize ne spare parts waayo. Nze ngenze mbadde njagala wamma mbadde nzirayo. Sozo. Akakiiko kawuniikiridde okuwulira nti Uganda Airlines eri mu kattu ak'okunoonya aw'okugula spare parts z'ennyonyi Bombardier. Katubirabe. God have mercy upon us. Oli makanika waaki? Ndi makanika w'emmotoka. Hey, good. Kaakati osobola okukwata injini y'emmotoka n'ogiteeka mu y'ennyonyi? Lwaki? Anti ennyonyi yaffe ya Uganda Airlines yabuliddwako spare parts waayo. Kati mwe ab'ewa Kisekka mwe musobola otuyamba. Njagezaako naye ejja buuka wedda wansi kale naye tegenda lwa nnyo mu bbanga. Aa, nze sikirinaako buzibu. Ne weebuuka eddakiika 2 nga wansi emalawo ssaawa 3 neddamu neebuuka mu bbanga eddakiika 1 nga wansi emalawo era essaawa zaayo 3. Nze sikirinaako buzibu.